Jebuvuddeko ekibiina ekitukanya muzizo gwa rugby ku kukala Africa kyayonda Uganda okukyaza empaka za rugby Africa Cup ez'omwaka guno ezigenda okubeerayo okuva ngenaku z'omwezi 18 okutuuka ngenaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omusanvu. Empaka zaziga kuteekebwa ku kisaawe kya Maria National Stadium Namboole era zitongozeddwa ng'omukolo guno okukolera Nampala ababaka ba NRM ku lukiiko lw'eggwanga olukulu Amason Obua. Onagame mpaka zinazo ya kuyamba kwenye okutumbula Uganda eri amawanga amalala. This provides a golden opportunity of widening and deepening our strength using the sports of rugby. And I know that many of our friends from the African countries that will come to Uganda will enjoy. Amanga munaana okuli Uganda, Kenya, Zimbabwe, Senegal, Ivory Coast, Burkina Faso n'amalala Gegagenda okuzeetabamu. Dickson Wadada omukungu wa Nairobi Breweries agamba ttiimu y'eggwanga bagaji teekamu ensimbi ezimala okulaba ng'ekola bulungi mu mpaka zino. Our passion to support the game is unmeasurable and we will support the game of rugby until it reaches its climax. And we are keeping to raise this game over and over, year in, year out, until we can achieve maximum results. Africa Cup ya rugby eri mu Uganda. Era tugenda kutambula buli nsonda ya Uganda. Tugenda kujja buli wamu womanyi, tujagenda downtown, tujagenda jinja, tujagenda buli wamu. Okutegeeza abantu nti Africa Cup ya rugby eri mu Uganda. Timu y'eggwanga la Namibia yesembye okuwangula empaka zino omwaka ogwedde ng'ate Uganda yakaziwangula omundi gumu gwokka mu mwaka ogwa 2007.